Abaka ba parliament abasibe Muhammad Ssegirinya ne Allan Ssewanyana basabye kooti enkulu ewulira emisango gyo Yakalintalo okusindika ensonga ez'emisango gyonna egibavunaanibwa mu kkooti etaputa ssemateeka gisooke gitaputibwe. Bano nga bayita bannamateeka abo abakulembeddwamu Ssalongo Erias Lukwago bategeezezza nti bawakanya ekya gavumenti okukweka n'okukulira abajulizi 15 gavumenti beteekateeka okukozesa misango gino. Banira bawakanya n'eteekateeka ya gavumenti ey'okuddira emisango gyabwe fayire emu ewulirwe mu kkooti enkulu mu Kampala ate endala ewulirwe mu kkooti enkulu ey'e Masaka nga bagamba nti kino kirinnyirira eddembe lyabwe ery'okufuna obwenkanya mu mateeka. Bannamateeka b'ababaka abo bagamba nti wali ngeri yonna abantu abo gye basobola okuwoza emisango gino okugimegga nga tebasoose na kutegeezebwa mu butongole obujulizi bwennyini gavumenti bw'eteekateeka okukozesa. Bano era baagala kkooti etaputa ssemateeka esooka erangiriyo banga ddala kiri mu mateeka munne mu ssemateeka la muli eggwanga lino gavumenti okukweka abajulizi beyagala okukozesa emisango eminene bwegiti n'ekyokwawulamu emisango egimu okusindikibwa mu kkooti endala ate nga gyonna kumpigibwa mu ttulubali erimu. Wabula mukwanukula omuwaabi wa gavumenti Richard Biri Vumbuka n'omuwaabi wa gavumenti omulala Joseph Chomuhendo bawakanyizza okusaba kwa bannamateeka b'ababaka abo ne basaba omulamuzi Alice Komuhangi agobe okusaba okwo ng'agamba nti bano bakirese mu mutima mubi. Bano bategeezezza kkooti nti abantu abavunaanibwa emisango egyo mulina ababaka ba paalamenti ababiri baba wadda ebikwata ku bujulizi gavumenti bwegenda okukozesa emisango egyo ne statement ze bakola ku poliisi nga bakakwatibwa wamu n'abajulizi statement ze bakola eri ekitongole kya gavumenti kya poliisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango kandi nga tekyetaagisa kuba balaga mu buntu okubalaba. Omwezi ogwedde omulamuzi wa kkooti enkulu Alice Komuhangi yagaana okugatta fayiro z'emisango ebiri egy'obutemu egivunaanibwa ababaka ba paalamenti Muhammad Ssegirinya ne Allan Ssewanyana n'ategeeza nti omusango gumu ogw'obutemu baakuwooleza mu kkooti enkulu ey'e Masaka ate omulala guwozesebwe mu kkooti enkulu ey'e Kampala ng'agamba nti emisango gyombiri tegiyinza kugattibwa okusinziira ku mateeka. Obujulizi obuliwo kaakano bulaga nti ababaka ba paalamenti bano beetaba butereevu mu ttemu ery'ebijambi eryakyaka ennyo mu bitundu by'e Masaka omwaka oguwedde naye nga bano baayita mu kuweereza obuyambi eri abatemu abaakola omulimu ogw'okusanjaga abantu mu bbendubendu ly'e Masaka. Ministry evunaanyizibwa ku nsonga ez'omunda mu ggwanga eriko abaana abalala 10 beezudde nga bakukuliddwa kampuni ya AIM Global Alliance nga bangi ku bano baali bagibwa mu bitundu by'e Busoga. Abaana 38 sabbiiti ewedde baazuulwa ku hotel Griton mu kibuga Masaka wabula nga okunoonyereza kwa poliisi kwalaga nti abaana 10 abalenzi n'abawala nga baali kwalaza abaana abalala 10 abalenzi n'abawala abaali basuubiziddwa emirimu wano n'ebweru w'eggwanga. Ab'ebyokwerinda bazudde nti abaana bano abawera 48 baali basasulwa ensimbi baali basasula ensimbi eziri wakati w'emitwalo 10 n'emitwalo 20 okufuna passport okufuluma Uganda wabula tewali yali afunye passport n'omu. Abawala n'abalenzi abazuuliddwa mu kikwekweto kino bategeezezza nti bagibwako ensimbi eziri wakati w'emitwalo 9 n'akakadde kamu era nga zibadde zibagibwako Moses Taremwa yeeyita omu ku bagikulira. Omwogezi wa ministry y'ensonga ez'omunda mu ggwanga Simon Mudiei ategeezezza nti singa kizuulwa nti kampuni eno emirimu gy'ekola gikwatana n'amateeka gafuga kampuni ezitwala abantu okukuba ekyeyo abagiddukanya bonna baakuvunaanibwa mu mateeka. Mu ngeri emu Simon Mudiei ategeezezza nti abazadde basaana okuba bakalabakalaba ku bantu abeerimbika ku kutwala abaana baabwe mu nsi ez'ebweru kubanga boolekedde okubanyagako ensimbi oluusi n'okubatuusaako obulabe. Mwewale nnyo bano abantu abajja gye muli nga baagala okutwala abaana baamwe okubawandika mu bino ebitali mu makulu ate mwewalire ddala bano abeeyita abalokole kubanga abalala bajja nga bakulembeza nti tuli balokole kubanga na bano benyini basanzeemu abeeyita abalokole nti ffe tuli balokole kati kye bakola bagenda mu machachi mu bitundu ebyebyalo asooka kujja n'abuulira enjiri bulungi nnyo n'amala okubuulira enjiri n'akuliriza nnyo Mukama n'amala n'asaba abawala bano okubatwala kawo nekyanguyira nnyo abakristu bano okubawa abawala.
abakulembeze mu district y'Bukomansimbi babakanye ne kawefe w'okulwanyisa enjala gw'omu wadde akatebe eri mu district eyo nga bakubiriza abatuuze okulima emmere ey'omuttaka. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansimbi n'ebisingawo. Eggombolola ezimu mu district y'Bukomansimbi ziza zirumbibwa enjala, abantu ne batuuka n'okwerya enkuta ng'embeera eyo olumu eva ku kyeya ekisaanyaawo ennimiro z'abalimi, ate olumu kiva ku nkuba embi etera okubeera mu kibuyaga ne muzira era enkuba eyo n'esaanyaawo ennimiro. Kamuli Joseph nga essentebe w'eggombolola Kitanda abatera okuloza ku mbeera eyo agambye nti emmere ey'omuttaka nga lumonde singa alimibwa mu bungi bandigoba enjala. Oyo ategeezezza nti basazeewo okugabira abalimi amalagala ga lumonde ow'embala bongere ku bungi bw'emmere mu kitundu ekyo. N'embuyaga n'ensanga nga embeera si nnungi. Onalebono Lusiba Matya n'ambuuza tukoze tutya, ne tugamba ffe omulimu gwaffe kye mwatulonda kubanga mwatulabamu ssente nnyingi naye mwalonda kutetenkanya kwa miki kwa mitwe gyaffe tusobole okukozesa buli kye tuyina okusobola okuba nituyita mu buli mbeera etusoomooza. Naye buli ewali obwetaavu tulina okulaba nga ekyetaagisa tukikola ki, tukituukako era tukifuna. Ku luli waliwo abaafuna amalagala n'abataafuna. Abafuna mbalina mu listi yange. Nsaba abataafuna kululi be babagenda okusooka okufuna kubanga nkola ki mbamanyi. Ssentebe Kamuli Joseph era agambye nti basazeewo n'okusakira abalimi b'emmwanyi ebijimusa bongere ku bungi n'omutindo gw'emmwanyi nga singa abalimi banaakungulanga bulungi emmwanyi baakukuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu anti bajja kuba bagobye obwavu ate bawone n'enjala kuba ewa ssente talemererwa. Kulasi BSFM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Mu mbeera y'emu gavumenti esabye ebitongole byayo ebirina ettaka eddene okujjumbira okulima emmere ey'omuttaka kikendeeze ku nsimbi zeesaasaanya mu kugula emmere. Minisita ombeezi w'ebyobulimi obuluzi n'obuvubi retired Major Kyakulaga Fred Bwino agambye nti ebitongole ebisaanye okulekerawo okuleka ettaka mu bbanga ne bigula ate emmere ey'obuwanana bw'ensimbi ezandikozeseddwa mu kukola emirimu emirala. Bw'abadde ku Media Center mu Kampala, Minisita Kyakulaga ategeezezza nti ebitongole okuli ekyamakomera ne UPDF biwaddeyo ettaka eriweza yiika 1,000,000 ku bigenda okulimira emmere omuli kasooli, kawo, ebijanjalo n'omwemba, nga kino baakukikola ne mu balimi kinnoomu okwongera ku bungi bw'emmere eyeetaagibwa abantu mu ggwanga. Twavuddeyo ne tukunga ebitongole bya gavumenti byonna ebirina ettaka eddene okweyingira mu kulima emmere. Kitongole omuli ekya prison, kitongole ekyamagye UPDF byamaze okutuwa ettaka yiika 10,000,000 mu bagenda okulima emmere sizoni eno gye tulimu, era bakozesa ssente zaabwe eziri mu bajeti yaabwe okulima emmere egyo. Sizoni ejja tujja kwongerako n'abalimi kinoomu era nabo tusuubira nga bajja kulima eka 10,000,000 egy'emmere. Emmere gye twogerako ye kasooli, soyabean n'ebijanjaalo. Agnes Kirabo okuva mu kitongole kya Food Rights Alliance agamye nti abantu bangi basula njala, abantu abaana ebitundu 2.5 ku buli 10 bakonzibye olw'endya mbi, ate nga abantu basukka mu 2,200 bakwatiddwa endwadde olw'okulya emmere enkyafu nga kino kibeerawo mu kiseera ky'amakungula. Kiraba alabudde abalimi okozesa eddagala erifuuyira ebirime, agamye nti ezisinga obungi lya bulabe eri obulamu bw'abantu naddala singa balikozesa mu ngeri enkyamu. Omumyuka asooko wa Ssekiboobo e Kyaggwe omulongo kato David Matovu asabye abazadde okuyambako abasomesa mu kutumbula ebitone eby'abayizi. Omusasi waffe Prose Narugo kato ebisingawo. We yabadde ku Nagalama Junior School e Mukono ku mukolo ogw'okwebaza n'okujaganya olw'essomero lino okuwangula empaka z'ennyimba ezimanyiddwa nga Buganda Institution and Schools Musical Assemblage BISMA. Omumyuka wa Ssekiboobo asooka omulongo kato David Matovu yagambye nti ebitone kati mulimo nga bazadde essaawa bawagira abaana baabwe okubitumbula. Ono yebaziza Bannakyaggwe bonna olw'obukozi nga kumpi buli kimu mu Buganda omwaka guno kiwanguddwa saza lino ery'e Kyaggwe. Kino kintu kikulu nnyo. Mu kino njagala okwongera okubiriza n'abazadde abalala n'abasomesa abalala n'amasomero abalala okulaba nti bajjumbira okulaba nti nno banoonyereza n'okuzuula ebitone by'abaana bano basobole okubyeyambisa. Njagala kwongera okwebaza Bannakyaggwe kubanga omwaka guno bakoze nnyo nga bawuliriza okwungibwa okutuweebwa Mukama waffe Ssekiboobo kubanga
Kyagwe twagitegedde ye yawangudde amasaza gonna 18 Kyagwe bwe twali myoleso gy'ebyobuwangwa mu lubiri ye yakulembera. Ye director w'essomero lino Lawrence Lugolobi yebazizza abategesi b'empaka zino olw'okuwa emiti emito omukisa okuzuula kiki kye basobola okukola. Zaza olw'okuwangula engule ya bisima mpaka za Buganda zizigikibwa Bakabaka bwa Buganda okulaba nti bitone by'abaana bituumbulwa naddala mu byakatemba eby'amazina. Lwakya Basaayo Bujjajja, Prosi Nalugo, Mukono Kyagwe. Banaffe n'ekyo ge mawulire ag'essaawa eno, nze Joshua Musansizi Nsubuga, tunaddinga nedda.